kino kye bayita tugenda kubeesibako bwesibi. Tugenda kubeesibako lwampaka nga supaggulu. Omukyala yabadde ali ku makubo ge n'asanga omuzungu yabadde apaakinze okumpi n'ekkubo. Omuzungu oyo mulambuzi. Omukyala ono kwe kusalawo agende abuuze ku muzungu nga bw'omanyi Abannayuganda n'Abazungu babasanga. Abazungu beefuula mu bo boogera nnyo, mu bo babuuzabuuza, ate n'Abannayuganda baagala nnyo okulaga Abazungu bano nti enkwatagana weeri. Omuzungu ono ng'asalawo okubuuza ku mukyala ono. Munange omukyala nga tayingira mu mmoloka ya muzungu. Omukyala nga ayingira mu mmoloka y'omuzungu nga banyumyamu akaboozi akatonotono. Omuzungu atuuka amugamba, banaye kankusiibule ŋŋende kuba nina emirimu gye ŋŋenda okukola. Omukyala Omunnayuganda gw'olaba oyo yalemedde mu mmoloka y'omusajja. Yalemedde mu mmoloka y'omuzungu. N'agamba omuzungu siina gye ndaga. Bw'oba olina gy'oyagala okugenda oba olina emirimu gy'oyagala okukola tugenda ffenna. Kenkufunye sikuta. Kati y'oyo omukyala nga ye kyabaze alowooza akubye jjakapooti. Okitegedde? Ng'alowooza future ye eteredde. Omuzungu byamusobedde, omukyala yameremedde mu mmotoka ye. Omuzungu ono kwe kuyita ababooda Abannayuganda abadde bayitawo n'abagamba bannange, ono muyise mubuuzeeko naye alemedde mu mmotoka yange. Mumunnyambe mumunzigiremu. Omukazi nga bamusika mu mmoloka ya muzungu nga talemeramu, ng'asooka yeekwata ku mitto nga bamusikamu agaanira mu mmotoka. Omukazi yalemedde mu mmoloka y'omuzungu nga ye agamba omuzungu alina okumutwala bagenda bonna. Omuzungu yalabye biri bityo okugamba omukyalo ono akubira abeewaabwe. Omuwala ng'aggyayo essimu akubira abeewaabwe nga bamugamba omusajja w'abandi gwe weesibako omumanyi, nga ye abagamba simumanyi naye nze gwe ŋŋenda naye, nze gwe nnonze. Kati ye yabadde alaba yafunye dda omusajja. Omuzungu byamusobedde. Omuzungu byamusobedde. Kino kye bayita confidence at a high risk. Kasooke nkutuuseko omukyala ono naawe omwerabireko vidiyo yiiyo. We even don't know her. Why are you forcing to sit in the car? Do you want to occupy my car? Sorry? Why? Do you know me? I want you. No, but do you know me? I will know you. How? Me, I'm not going anywhere. Huh? Where? Sit and we talk from here. Okay, you talk. You talk. You sit. No, you talk. Vayo nawe bakuleke ki? That side. Forgive me. Let us move. Okay, we go to our destination and you go. Why you disturbing me? What do you want from me? Let's go together because I'm also going to the same destination. Which destination? I told you I'm going to the airport. Do you see me with my bag? I'm traveling to Kenya. We go. We go to Kenya? Do you have a passport? Yes. Where is it? I don't have it here. But what do you want from me? I want you. You want me? How do you want me? Is she saying? She says what? She loves you. She loves me for what? She wants to move with you. Okay, Nyabo. Talk here.
What do you want? I want to go with you. With me? Yes. Where? Up to where you are going. I'm going into the hell. So the hell. Yes. I have no problem. You have no problem to go into the hell? Fire will burn us. Fire will burn us? Do you love me? How much you love me? 100%. Okay, you first show me your love. Now how can I show? First get out of the car. You show me your love. You prove your love. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Abaddu ba Allah n'abazaana be abasiraamu n'abatali basiraamu mbazigirira omuddu wa Allah Kokensa Professor mu kulombeddwa ku buli nsonga zonna ono si mulala ye Haji Mukisakale. Subhanallah, ono alumba edduwa ezitebenkeza obufumbo, edduwa ezikuwa obwenkanya nga wanyagibwako ebibyo oba nga waferebwa, edduwa ezigulawo enzigi erimu abaagala okgenda ku byeyo n'obeyuka mu nsi eno. Mmwe abali ku byeyo abaagala empapula z'obutuuze edduwa weeziri, edduwa ku ndwadde, edduwa ezikuuma ekintu kyo, edduwa ezikuba abalabe, edduwa ezikuba abalogo, edduwa ezikuba abasezi, edduwa maama nnyabo mmenye kindeke ki na buli dduwa yonna gye baweetaze. Ate nno ku buli nsonga nkimanyi omwetaaga mukubire ku 0778 92 91 41 oba ku 0789 63 19 nkaaga. Osobola omusanga ebujuukulu emitiyana ye Haji Mukisakale. Salamu alaikum. Galo Child abikoze. Galo Child yabikoze. Galo Child yesibye ku muzungu. Galo Child nga yalaba nti Jackpot agimaze, future ye ewedde, nga future yonna agirabye mu muzungu ono. Akoye Bassekiganda okumulumya omutima. Bassekiganda bamulumizza omutima ate alabye omuzungu, ate n'omuzungu ayagala kumuddukako. Ekyo tagenda kukikkiriza Galo Child. Omukazi yeekaliza mu musajja. Ne ngamba bannange tuli ku kiwano. Mwana muwala yeekaziza. Okumanya mwana muwala ono yabadde muzibu. Omuzungu yamugambye akubire abeewaabwe, abagambe bamuyambe ave mu mmotoka ye. Omuwala yagambye abeewaabwe nze ŋŋenda naye, tamumanyi, amusanze kuko omusajja ali mu bibye, ayagadde kumubuuzaako. Omuwala ne yeesogga emmotoka ye naye n'akulaga mbu ye ayagala kugenda naye gy'alaga omuzungu. Omuwala ono naye gy'agenda. Nakiganda yabadde n'ekikonfide nga kiri mu 180 nga kiyise ne mu 100% kiri mu 180. Ababoda bazze ng'omuzungu bimusobedde. Ne bagezaako okugamba omukyalo ono viira omusajja agende emirimu gye. Omukyala n'abagamba mu abandeese, nze ono ŋŋenda naye, gy'alaga gye ndaga. Kati ye yamaze dda okukuba pulaani ze, yavudde mu bwavu, abadde abona, asanze omuzungu obulamu bugenda kukyuka, ayina emmotoka, akasente weekali. Gamba Nakigalo n'abalaabalamu nga mu butuufu bw'ateeseba ku musajja ono ayinza okukkakkana ng'ate Uganda ezzemu okumunyiga buto. Omukazi yeesibye ku musajja. Newe yandibadde military yali tesobola kujja mu kyalo oyo mu mmotoka. Newe yandibadde military yabali tesobola kujja mukazi oyo mu mmotoka. Yabadde tesobola, sijja kukulimba. Nesimanyi lwaki abakazi bannayuganda mwagala nnyo abazungu. Kale ekituufu balina ssente. Amanyi omusajja omuzungu ye muntu asobola okukyusiza obulamu. Omuzungu asobola okukukwana ne waba nga si mugagga. Naye omuzungu bw'akwana omuwala omunnayuganda n'amwagala n'amufunza ati omunnayuganda atandika okuba nga yategerera omuzungu oyo. Akasente konna kaadi z'ebiki byonna eza bbanka zidda mu mannya ga mukazi. Mbalabyeko bangi. Nina ne mukwano gwange yagenda n'afuna omuzungu eyo gye bakyakalira. Omuzungu nno nga mufumbo ebweru. Ne bwe yajja mu Uganda, omuwala n'amwefunza, n'amugulira emmotoka, amugulidde ennyumba, bakoze omukolokolo awo. Kati omuwala ali mu bulamu bulungi.
kati nange ono omusisita wange simunenya nnyo lwakuba nti ate naye baaba nze mwewuunya butaswala nze kye mwewuunyaako ensonga yazituttemuko paasono ensonga zo yazituttemuko zo paasono yabadde alisika ayine asobola okufuna engeri gyazannyamuko akantu ako atisiko n'amugyako ennamba y'essimu naye ye yagambye ng'olina okuntwala gy'olaga gye ndaga sikuta sikuta nfunye omwami ate muleka agende ndi musiru kugamba ze zabadde pulaani za Nakiganda oyo so byebyo munaye nange nabirabye ne ŋŋamba owange kanzija ate mbisheyalingeko n'abantu bange wano CEO Michael Uganda ne nga njagala okutwala omukisa guno okwebaza buli omu asubscribinga mwebale nnyo mwebalire ddala njagala okutegeeza gwe wenna ndaba ng'olina ebizibu ebitali bimu mu bulamu olina gwewowola ssente zo n'akulyaza amaanya wazimwa buyazi okuterekere n'azirya obufumbo buyuuga olina endwadde ezikulumba bakuloga bizinesi tezitambula bulungi bakuloga competition nga bumanyi eby'e Uganda oyagala kugenda bweru ebintu bikyagootanye bikyaganye Haji Karim Mukisa wali okuba nti ate akulombereddwa ng'akozesa ekitabo ekitukuvu Quran asobola okuba nti ate akujjanjaba endwadde amalogo amajini simanya biki twala tugende bizinesi tezitambula obufumbo buyuuga oyagala kuzza mwagalwawo oyagala buli kimu ky'omanyi ekinga kinyigiriza obulamu obwo Haji Mukisa Karim akulombereddwa n'asobola okuba nti ate buli kimu akitereeza munonyewo ku nnamba z'essimu z'olabaawo asobola okuba nti ate akukolerako ddala bulungi nnyo mbagala nnyo mbeere bulungi mweraba